Moyireba kakamu mukulu Balaam sebo bera mukakamu lero sigenda kwogera ku mutamiivu Katonda tebwebulizaayo okuba nti maama mwe mwerekera si abawerekera era tusanyukira Mukama Katonda. Bannange tukuŋŋaanya olwaleero nga tuwerekera mukadde waffe abantu ab'enjawulo ffenna tulina engeri gye tukonekitinga ne famire eno okusingira ddala muganda waffe Message abamu mikwano gye abamu mukola naye bizinesi kati nze mukwano gwange muyimbi munnange ate obutafaanana kubangi nnyo abali wano mukoddomi wange sinno obuko obuno obw'e Kampala mukyala wa Message Semakula ye Nakaayi mwala wange asembayo essuubi ye Nakaayi nze ne mukyala Message Semakula tuviira ddala mu nju emu ewa jjajja Sekayiba Essenge. So ndi wano newankubadde eri mmwe abalala mwonna njogera gye muli nga pulezidenti w'eggwanga omutuufu. Naye ate n'abagambye tuli mu kuziika Honorable Kiyaga sirisa abantu bo bannange mu mpisa yaffe ng'Abaganda bw'obeera ku buko oba osuubirwa kwogera birungi byereere. Mumwava n'enjogera yaffe gamba tunayogera birungi byereere tuli ku buko munansasira nze ndi ku buko. N'olw'ensonga eyo mwenna ababadde bewanise emitima nga mugamba kibanda atuse leero mbere bakkakamu. Olwaleero ndi mu kuziika nazaala wange, kale nno mubeere bakkakamu baganda bange mwenna abakungubazi, mwenna abadde beeraliikiridde, mwenna abali wano nga mukozesebwa nakyemalira okunyigiriza abantu baffe mubeere bakkakamu sigenda kyogerako. Abali wano nga mweraliikiridde mwebeere bakkakamu. Mukulu Balaam sebo beera mukkakamu leero sigenda kwogera ku mutamiivu. Tuli mu kuziika bannange, kitalo nnyo kitalo ddala muko tukubagiza, naye nsaba guno mukolo nga twerekera maama okolage okwagala abantu kwe balina gy'oli. Bannange mwenna oba oli waawa oba oli wakikola ki, nsaba nga tuziika maama ono tujjukire nti ebintu bingi nnyo ebyatugattanga, bingi nnyo, naye olunaku lwaleero kyannaku nti okufa kwe kutugatta. Naye twebaza Katonda nti okufa kukyatugatta, kubanga olwaleero nsinkanya abantu bangi nnyo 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 be mbadde ndudde okulaba. Ndabye ne ku muganda wange Ronald Mayinja kulamusiza nnyo sitole ekigombuzeeko onono Mayinja kwataako ne mugala okufa kutugatta nnyo bannange. Oyo nowe waffe wegomba nga nze wadde nga ennaku zinalowooza wewe lwakitula ganange Mayinja tetukyakwagala, oli muganda waffe era tukyakwagala nga bwe ŋŋambye nti okufa kutugatta, tukyakwagala tukyawuliriza ennyimba zo ziri
era tukyalina